kigudde waani. Hadija Nambalirwa ow'emyaka 52 ng'ono yapangisiza ennyumba olunaku lw'eggulo yakubya abatuuze b'ekazo Kijegere Nkyukwe bw'asangiddwa ng'afiiridde mu muzigo guno gwe yayingidde olunaku olwajjo. Yafiiridde kuba abadde asuzeeyo olunaku lumu ate talukeesezza. Yasuzeeyo olunaku lumu naye talukeesezza. Kigambibwa nti ono yayingidde mu muzigo guno olunaku olwajjo nga n'ebintu bye bibadde tebinaba kuleetebwa era nga yasoose kusiika muwogo ow'okutunda nga mu nnyumba eno musangiddwamu fulampeni wamu ne sigiri omugenzi by'abadde akozesa. Abatuuze wamu n'ab'eŋŋanda z'omugenzi batunnyonnyodde engeri Nambalirwa gyafunyemu ennyumba eno wamu n'ekiyinza okuba nga kye kyamuviiriddeko okussa ogw'enkomerero. Engeri gye yakadde ku makya kubanga waliwo neiba eyamulabye ng'ataddeko ettaala ekiro ku makya ssaawa 11 n'atya okuggulawo ng'asiika muwogo kiraba kakati ekyamuleetedde okufa kiziriro wetusuubira kubanga sigiri weeri fulampeni kweri mwogo kwali Adde ali awo erese muto ng'atundatunda bintu yasiikasiika kati ne tumugamba ajange okweyajjadde mu kibuga tukolere eno. Mukasa John ng'ono yennyini nnyumba Nambalirwa kw'abadde apangisizza agamba nti naye kimukubye Nkyukwe okulaba ng'omupangisa we afudde mu mbeera etategerekeka ng'ono yabadde akamuwa ensimbi emitwalo 3 ez'emyezi 3. Yabadde afudde emyezi 3. Kulaba maama we yasuze kwagaiza kuyisa akatali kyaba lero ziba tukasha abantu apangisa yazzemu naye tumuyise tayikyaba. Oluvannyuma poliisi okubeeka w'empe etuuse mu kifo kino okulaba ogubadde kyokka ab'eŋŋanda z'omugenzi ne bagisaba ereme kutwala mulambo gwa muntu waabwe ebaleke bagende maaso n'enteekateeka z'okuziika ne poliisi kyekkiziganyiza nakyo. Gendera ddala eringiza banga mwesigamye erigutwala ddala. Boogere Pakacha ng'ono wabyakwerinda mu kitundu kino awadde abantu amagezi okwewala okufumbira mu mayumba mwe basula kubanga kyabulabe eri obulamu bwabwe. Kibi nnyo okufumbira mu nnyumba, ennyumba nga teriiko ddirisa n'amala okusiika ebyokulya ate naddirisa sigiri n'agirekako amanda n'agiteeka mu nnyumba kubanga emabega wali era waliwo n'omusomesa waligiwere yafa yali afumbidde mu nnyumba. Ronnie Serwadda yakusakidde eggulire lino okulwa ABS Television.